Baniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola hard corns oba empogola mu ngeri za mirundi ebiri. Nakozesezza half ya maize ali dried y'ono gwe tuggyamu empogola. So beera nga omufuna otandika okubeera nga omusootinga okumuggyamu amayinja obuba bwasiba n'obukyafu bwonna obuyinza okuba nga bulimu okusinziira ku dduuka ly'oba omuguzeeko oba wa w'oba omuggye. Kusaba osubscribing ku channel yange okunyambako okubanga ekula, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma beera nga omwozaako mu mazzi paka nga atukudde bulungi, okumuggyako enfuufu, okumuggyamu ettaka ne bukawuukumi obwo bumanyi okubeera nga bumuyingiramu. Oluvannyuma tugenda kubeera nga wano tumuteeka ku tray, then tubeere nga tumusookinga mu mazzi. Osobola okubeera ng'omusookinga overnight oba 5 hours and above. Eno video yali requested by one of my subscribers nga ayagala kulaba batya when preparing hard corns. Then oluvannyuma lw'essaawa 5 natandise okubeera nga muteekako, nembeera nga nteekako omuliro, then ngattamu ebikopo by'amazzi 4 n'omunnyo, nembeera nga mufumba. Making sure nti ocheckingako every now and then. Oba weetaaga okubeera ng'oyongeramu amazzi nga bw'omufumba, then mwongeremu amazzi paka nga otuuka omukwatako ng'olabira ddala nti ayidde bulungi, nga bw'omutunuulira afaananira ddala kasooli gw'ova okufumba. Then oluvannyuma beera ng'omudraininga amazzi agaba galimu, kuba owuwo ayinza okubeera nga abadde akyasigaddemu amazzi mangi okusinziira ku mazzi ge wabadde otaddemu, then obeere nga omuleka akuulinge. Tumuteeke ebbali, tewandiyagadde kubeera nga omusiika ng'alimu amazzi ago oba nga akyayokya nnyo bw'ati. So osobola okubeera ng'era okozesa paper towel n'obeera ng'omugezaako mukuulinga n'okumuggyamu amazzi ago agaba galimu, oba osobola okubeera nga omuleka wabweru n'abeera ng'omubiseeko something else waggulu on top, n'omuleka abeere ng'akuulinga n'okudrayinga up. Oluvannyuma namwawuzaamu emirundi ebiri. First bunch nembeera nga saagitaddeko anything, then ey'okubiri nembeera nga nagitaddeko coating ya cornstarch. Cornstarch ono kwongera kubeera nga makinga ng'ali crispy bulungi nnyo. So beera ng'omugattamu obeere ng'otabula omakinga sure nti nno maize yenna ali coated ne cornstarch. Kusaba obeere ng'onyiga kade, obeere ng'otaninga on notifications zo, obeere notified bwe mba postinze video empya. Buli w'onyiga kade nkusaba ogende maaso obeere ng'onyiga ku all notifications. Beera ng'era oggyamu any excess flour. Then natandise okubeera nga nsiika n'oyo gwe sitaataddeko coating because saayagadde butto okubeera nga ajjula flour ate nga nina ono ate gwe sitaataddeko flour. So nasoosezza ono gwe sitaataddeko coating nembeera nga musiika on medium heat, naye obeera ng'obikkako lwa nsonga atulika okuva mu butto, so ayinza okubeera ng'akwokya mu maaso. Making sure nti obikkako nga bw'osiika, then n'otabulamu, naye tatulika kutuuka nga emberenge, but atulika naye asobola okubeera nga yeeyasaamuko. Then waba nga atandise okuba nga browninga, beera ng'omuggyamu omudraining. Making sure nti watandikira bw'otyo okubrowninga kasooli ono omuggyamu ba hard corns zino because ziba zikyalimu omuliro, so w'oziteeka wali ebbali ziba zikyagenda mu maaso okuba nga ezeesiika. Then oluvannyuma beera nga kati addingamu oli ali coated ne cornstarch, naye obeere nga omusiika ono nga wakamuteekamu omusaasanya bulungi nnyo mulimu pan, naye n'obeera nga tomutabulaatabulamu because tewandiyagadde coating eyo gy'otaddeko ate kubeera nga yonna eggweera mu butto. So oluvannyuma lw'eddakiika 5 awo otandika okubeera nga omutabulamuko mpola mpola okubeera nga weewala okuba nti wansi akwata. Meanwhile ono gwe twasoose okubeera nga tuggyamu nga taliko coating, beera nga kati oduzolingako omunnyo, oli waddembe okubeera nga oba olina spice yonna gy'oyagala okutestingiramu nayo ogigattako kati. Then second batch webanga eri ready nayo obeera ng'ogiggyamu ogidraining ne kitchen towel, omakinga sure nti woba osiika ono aliko cornstarch omutabulamu every now and then okwewala okubeera nti nno akusiriirako because cornstarch agenda wansi n'abeera nga corns zino zituula ku pan, so zisobola okubeera nga zisiriira. So making sure nti ozitabulamu every now and then era n'ofumbira ku muliro omutono. Then nakoze ono aliko cornstarch ngali spiced, nakozeseza a little bit of chili powder, nengattako paprika, then nengattako n'omunnyo, nembeera nga bino bye nakozeseza okubeera nga mu spicinga. Osobola okubeera ng'okozesa herbs ne spices ez'enjawulo okusinziira ku herb ki gwe gye wandyetaaze okubeera nga oliira ku corns zino.
Mbasaba mubeere nga musubscribinga batanaba kubanga musubscribinga kuneeyongako ku channel yange. Likinga video buli w'olaba video nkusaba obeere ng'olikinga opressingako eyo like button because kinyambako okubanga channel yange ekula. So we zimala okubeera nga ziwolako nzizino obeera ng'ozitereka mu container, osobola okubeera nga oziwa abaana, osobola okubeera nga muzenjoyinga ewaka, oba osobola okubeera ng'ogifuula nga business. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share.